Eh ayi kakati azadde abawala n'abalenzi aliwo abasinga azaala abalenzi ye mulungi bwaba mulenzi azaala abalenzi ye mulungi kati kitegeeza nze ndi ku muzuli kitoofu kitoofu ddala ngompanisi seye omulenzi ne bwazaala abaana abalenzi nga kkumi tubana buzibu kikakyongera okwala nekibeera nga kitambula ate mmwe mwe mwetaaga kuzaala baki bonna ozaala abawala n'abalenzi oyina okuzaala ng'otobeka omukazi oyina ozaala ng'otobeka omusajja gwe ne bw'ototobeka anti kati siyinza okuba nga nze mwamiwo kati olaba bwe nzaala nga tuzaala balenzi bokka bokka bwe kiba tekikkosa nze kinkosa naye ate gwe kiweewo kiba bulungi kati bw'abanga mwanawo gwe waali agadde ki nze wange nga mulenzi ne bwazaala abalenzi bokka toba na problem kati ate omwana w'abandi gw'abazaalamu naye yeesabira azaala abalenzi naye asaba azaala abalenzi kale bwetyo tandisa onakolayo program efa mukatale nze dipato katelega the microphone gulu wo wano mukatale kasaasajja kabaka kawempe saidi ki wetukoledde wekembe market mwenkodde onaku olwaleero ndabyeyo omuzabbibu ndabyemu amapaapaali naye omuzabbibu tegutera kulaika omuzabbibu gukola biki omuzabbibu abantu abamu ng'abalwadde basukaali bagukozesa ddagala abalwadde ba puresa nabo bagukozesa ddagala gw'olina ki kwebyo byombi ebibiri owaage byonna sibitegeera nze ndyawo bwe waliwo ne siriimu tomwogeddeeko olwafuuka lwansi yonna kale tutekewo mikono gyaffe ssente aba MTN momo pay abaga nti enkola ya MTN momo pay okategedde bulungi nnyo enkola ya MTN momo pay bw'obanga olinako w'otuusa omuganange tojja ssente na mukatale muno bana bakyala enkola ya MTN momo pay bagimanyi bulungi nnyo enkola bagitegeera gwe jangu ne ssente ku ssimu yo ojje bakuguze oyagala butibu ku masigiri ng'owaayo ssente okozesa ssimu nga bakuwa oyagala butungulu owaayo nga bakuwa ovakado owaayo nga bakuwa kwegamba enkola ya MTN momo pe nkola nnungi nnyo ejjudde bulungi nnyo osobola okubeera nga mugandange ogikozesa nyabosooko gye nkuwa ekirabo kyo oyoyoyo jankuwa ekirabo kyo saagala oviiremu awo manyi waliwo obintu olumu we bitabuka n'obeera ng'ate kitambula mu gutuula wano tofaayo tukole sho obulamu bubeere ng'ate butambula bwetyo tugenda okukola olunaku olwaleero otunulako mu kamera ale tonyiiga nnyo sooka mpa ekirabo weeyongeremu ko saidi zeeno mpulira awo bwe watyo wanaye dipato wanaka dipato ngandi bulala ndowooza otaba bulungi nnyo olunaku olwaleero bwe twakayakanye mu nkola eya MTN momo pe mu ngeri ekyasinza okubeera eyakabi bwetyo tukoze olunaku olwaleero okula ki mu katale otunda poregi omutandika ddi namutandika dda myaka emika gy'olina ggwanga nti watandika dda poregi Myaka 27. Abaana bameka? Sina. Toyina? Emyaka 27. Lwaki mu mirimu gyonna wasalawo okujja kufumba poregi mu katale? Gwe nali njagala. Nga gwe gukolera? Gufuna gutya? Mpola mpolera. Kyetaagisa ssente mmeka omuntu okuyingira bizinesi eya poregi? 25. Naawe mutwala 25. Katumenyeremenyeremu. Ntamu. Era nga mudaala biki byonna kati gwani yakuwa amagezi ago nze natuulawo nenkirowoozaako nentandika mu byonna bizinesi ezeetaaga okukolebwa gwakakyala akalungi akalina n'akatuli mu nnyindo n'ogamba nti poregi tolina abaana abo bakabi abalenzi be bakusanga ng'olaba bikulabisa nakoowa abasajja bayirawe nze buli kimu nkyesobolera gwatana bakufumbirwa tozaalangayo omwana n'omu lwaki wabakoowa nze mmanyi nedda otubuulirako manye abasajja balina emize egy'enjawulo kakati ano akayimba nti omwana wamuyita ni Francis abasooka be banyonoona nalina omukwano ogutagambika wali obaddekaawo n'oyagala omuntu obulamu bwo wonna wamwagalira ku ssomero nakukyaya buli kimu bali bamuyitaani shafik shafa shafik musisinkana wa ne shafik
era bya bya kusomero na ava ina nikira osoma na inindikira osoma olote mumazeeko mukwano gwabatemba muzimu ngagubali bulala kazimu kakabali bulane kabadusa naye kusomero abazadde no bagamboti anti Shafiki ali mu golod na kuiwa nawe no chijamwe njawulo kati ubaka kibwo omugamba fiki namukowa chichi che yasingo kole chibi edda omaye ne shetu bela tugira bya dalaza acha solo kudira mkwanga ne mwediramu ne muto mweyo ended chichi che yasingo kola mbuto kuchogana fiki nali mwenzi yali mwenze ayagala ono ataba sira mbaba kirizo okwagala abachala abasukka muomo gwali to chikiriza mubana na bagala bana kali bafuna yo muntu yetesete senga nze asa syagala toyina kowa ine nsibu okwango damu ngogeze ochali mwana wanji mama achali mwana mtu tiwali nsonge koya tasobola kowa ukowa bichi kakati nze wendi ne tesetese bulungi lwacho obera omwana watu okujula omukwana bwofuna nganze muzuri nedda twogera oluzungu sagala wereza obaka bwe mukolo omulimo ogwo gwegumu porridge abantu akutuma obuji n'obulwisaayo noletanga yechaye edda amata muteeka mugalu julungu sukali buba butono obuji mubusiriza lwaki mukola ebintu ebyo sukali yali nnya kati abantu babagala buji babita nchoka nabo alusanvu mtu ndalusanvu iye kati oyinza okutunda obukopo nga bimekolu nako akaongezi ne kumacha tunda so tuna ebikopo atano ebikopo atano musanvu gimtwaje esatu n'ekitundu bwentyo nitujja ke ezaakoze nga mmeka zaakoze kakananga gwoinako nga mutwalo gubana mutwalo obakasanvu opangiseeko ennyumba okitegeera tosobola kubanga toyinayo mulala awajjanjaba kale labo omwana mukube bulungi shoti enserabe aye kati oyo omwana mbw ali awo ali empute abaana abaana kwesiriwaza mbw ali empute oyoaye ndabanga nanga alimba obulimi naabaana nga muto bulala okuba nti yajja mu katale mwonoonye oyo kati ate bani abamwonoona omuntu yeeyonoona yekka mumuyigiriza eddogo kati eyo taloze kati ate abaaba buli muntu tabeerawo ku lwa ddogo abeerawo ku lwa katonda we siga nti buli muntu abeerawo ku ddogo kati mbugwe tologangako ndoga baki layira layira amazima ga katonda muguru okufiira wano ate okunywa ku mindi kali ndeka akabanga sisobola biyinza n'okuntabula omutwe yita abantu bajja babaguleko ebintu bakasitoma bonna tubeebaza otugulako buli lunaku okuva ku manda okutuuka desemba tubeebaza nnyo mwebale nnyonnyo tubeezaawo n'abasigadde bakasitoma abalala tubeeyanziza bwe mba muzze otugulako abatumizeko yani Nalongo Aida. Nalongo Aida. Gwentanse nayo nako lwaleero. Bwatambula. Nendoza leero abantu kabatumirireko ddala bulungi. Naawe tumira. Ntumira bonna abakasitoma abaffe bonna abatugulako. Beebale nnyo beebalire ddala abangulako obutungulu, abangulako vakedo. Buli kimu beebale nnyo beebalire ddala. Emindi ogitandika ddi ogivaako ddi? Emindi. Banga naye yina ebyayo manyi kati gwe ogenda okumpa obubaka obutuufu okusinziira nga bwe nsomye embeera gwe obubaka obutuufu ojja bumpa ennungi enywebwa ddi n'etabulatabula ya ddi asense ndi musawo omuganda kati kale enywebwa ddi eviibwako ddi sigimanyi oba bagivaako ddi oba baginywa ddi naye makulu gaayo gali ki bana abakyala mu butale nina mukyala tebali ensiina gwe nali ndabyeko mpuza beno banywa beekwese sibalabangako n'ebyowulira abaginywa bagamba batya mu bigambo by'owulira mu balalalala simanyi bya mindi oba baginywa batya oba bakola batya kwata oba towulirangako na lugambo lujogerako sibimanyiakatale ngakabatuukirivu bakaita atya kawempe maketi wekembe wekembe temulimu wadde akombamu maama ono ye atunda mpombo
abubango teka teke mikole mirunji jangu babuzani babuze mama katoke mama katoke lwaki bakuita katoke josure katoke jensura no vayo no jeno mulemesa abana abato mu butale ah abana abato tubagala nawo bayige baje milimu bajikole bulungi bajige ye okola kwe kuli mu makulu ye kusinga banatambula tambula Papa, fais tout cadier, tu gagnes la boule. Bajet, tu colles. Bajet, tu colles. Bon, n'a pas de jeu à tu colles. Kubibia selefa ina programa ifa mukatale ndi mukunyumya mukone ba mama bangu mayi ndwao balabane buli buli gotu kako mukadde wanji soko ulilize katini mpa ambulera ya mwana cheta mudde na ambulera soko teke no kulenge ono ya gambye ogambye nkuleko kolechi maro kunywa chai Agabye mulekanye chai kana akatale mwe muri bosanga bonna bakadde muko yo kati mpite wona wona watadde we mmere ne nonya bwe netaiza taiza sira wawe we nsobola kuyita buli gwotu kako akuze mu mumya sigwa uri yote mama ndi sebo bidambula bitya bwe bityompola katene ye chikadde zoni yani Eno chikadde zone mwina mukuze kuzi. Ah, sebo si chikadde zone. Tuli na mwaba wala abato. Bali wa. Je bali eyo. Nonyeza sina mwala gwe nkuba police. Ya alikwetomula bye bulabi. Aba ba muyitani. Ye sifa. Sifa mumpitira achali mu enda si. Ye mwala muto tumuzala buzazi fe. Kati no gamanti eyo mukadde. Ne mama mukatale eno solo okujayo muchala. Galwachi abajala mwebali ogambola okubanga tuli bakadde abatote balimu obuzezezewe mubayigiriza tebayigiriza buzeki tufete tuli na mize mibi senga tuli na mize mibi senga ne mukatale tetukolamu ajja mukatale jiwa jya mukatale ngeri ya mwana omuyigiriza gira bote omusajjo nnyo mukola bote okola senga na feba kadde bafete batu yigiriza kola senga na femu na mukatale tetuli miaka ngeme kanga mulimu miaka mpezeza makumi asatu Ngoli mukatali. Ngandi mukatali. Mwenkadi. Tewali ya mulimo gona gosola kola mulalangu jiko. Si sabala kola mulalangu ati nkadi kati akana katali kankadiza kati omulalo mulimo nakola mulimo ki. Ndabyo oli ali mu mpombo butungulu mboga. Ah nkadi de mu bino. Muwogo rumonde. Rumonde. Mutu kuzambulondo muoge ya utta. Ate fetu muleta. Fe muoga atusanga wano ne tutunda. Aba muleta be bali ne kizibu. Kakati bwaleta ebibingo omugamba nti baba nga sijabiguza abantu ne mulaba. Ne mulaba nga muuta. Sita wana kumusobola. Muganti oyo muuta sija muli saba. Ne mutuguza mwoga akawa ne mtu nagula mwogo naga what this. Obuzibu sibu afe. No mekata ko nayo nga be wo tasola muba wo. Obuzibu mkama wange sibu afe. Kubanga olwensonga. Kakati nze ndi mukazi mukadde. Nkyasobola kunona emmere mu nnimiro. Emmere nsanga wano. Atensa nga batadde modala emmere ya mukadde. Nkera bukezi ku macha nenenga. Nolenga. Naye amanyi si agalina gano na mmere mu nnimiro. Wano wosobola okusanga ejjambi efaananako bweti. Ate mwogo yagikaddiyiza okutuuka awo. Mwogo asobola okugwereza ejjambi. Eringa erine olubuto wano. Ate togiraba. Nagula obwambe n'embuko wange bakasoma babutwala. N'oleeta ejjambiya. Nayingizaawo ejjambiya maama. Ejjambiya yesobola mwogo kati mutunuulire munene wuwo. Oba tokyasobola kukozesa kaso. Njaba kuwa kasaati ka MTN. Ukambale enkola ya MTN mumope obeere ng'otambuza obulamu mu ngeri ennungi. Tumirako ku taata. Taata. Hakuuma. Kati ndi singo nakaddiwa. Like mwacha ankara ne mufuna bo. Kati nakadi wakati nkadi yenze nange ne muleka na afuneyo watewe muganda wango omulala. Agira atambuze ekintu. Akwasaganya ekintu nayo obujja okolima ko okolima kati ya. Sengana nino obujja sande mukiriza. Ne obujja sirina. Myaka gye gimu ngeji juba yafuna kyana kito. Awo simanyi kubanga nze namulekere dembe lya kole kya yagala. Yanonye omusayi we guli. Webale nnyo. Abantu babuli nti abasajja abavaako dda
era nze ndi mukazi mukadde gwe ate nina abaana abakulu abalinga gwe kati lwaki era mbeera ku basajja kati abo mbasiswala okola kasente ko kati nina kunoonya sente neneriira notitenkanya alhamdulillah ate saagala nsumbuwe mmwe kubankyasobola okukola abazadde abakolima mwana tampa mwana ndakola ki mubeerenga maama ono mujje mukole obulamu mu butambuzi bulungi weebale nnyo tumira ku bantu kiye kati bemba nkugamba mutabani wange Alex Musanje akola bwayise makanika mutumiddeko nnyo nti yebalokola amina yebalire ddala weebale nnyo yebalire ddala maama kubibya selofaina kwendi a program ebifa mu katale weebale nnyo naye maama yebalire ddala ndi n'abakyala mu katale wano tukwasaganya mu ngeri ekyasinze okubeera nga ate nnungi ddala Francis ne chupa ze ez'amazzi naye mwali akwasaganya abakyala eno section eri ndala gye nsookedde naye neno section ndala so kitegeeza ebintu ebiri fresh osobola okuba nga ate obisanga bulungi mu katale muno obulambo n'obukyusa emmere enkalu nga bw'ogirabira ddala eno paati kati yeya greens wadiyo otobekayo emboga osangayo green paper n'ebintu ebirala bingi nnyo enja kutumirako abali mu tulo nga muli mu katale naye ngaotulo twabafuukidde dde otulo mugira kati tosembere muke ne maama ng'olya bulungi bivudde wako oba obigulidde muno sembere eno tusooke tukole semberako wano tukole pulogulaamu semberako wano tukole pulogulaamu gwe nga muli bulala sembera wano sembirira ddala wano naye nga nkujjukizako enkola ya MTN Momo Pay gy'oba osinga okukozesa muganange oba ogenze ku mafuta osobola okukozesa enkola ya MTN Momo Pay n'ogula amafuta ku station oyinza okuba nga oli mu hotel ogenze kufuna kyakulya enkola ya MTN Momo Pay ogenze mu ddwaliro ya MTN Momo Pay restaurant enkola ya MTN Momo Pay otambula okozesa taxi okozesa boda enkola ya MTN Momo Pay mu katale nga wano ng'ozze okugula ebintu enkola ya MTN Momo Pay gye kaddako kyangu nnyo olina kuba nandaga muntu obulamu ne bukyusa gwe bino bivudde wako oba obiguzemu nkoko ŋŋanda oba zino enjere nkoko ŋŋanda bikulako ndabe walaali toyina mwami nkoko nkulu nga njiraba muno si nkoko nkulu nina omwana akomawo okusomera kati muleeteddeko kino kibumba giraba nkoko nkulu omwami yagiridde era gwe mbadde nva okufumbira ali atya ye mulungi mwe oyo wakubiri aa kamakyankalana tekiri mu buzimu ngani akugamba ebyo nze anti gwe mba nzija mu katale nsooka kukola kunoonyereza era nemmanya ne bengenda okwoga nemmanya ne status mwe bali ono akuyisizza atya omwoyo omutukuvu yakwogereramu ono akuyisizza atya gw'olinayo kati tewali kyampisizza bubi tolaba yiye enkoko oli yalina buzibu kyokusinga tewali yoyo weebale kukola enyanya zizitya ennaku zino nyanya za bbeeyi naye byonna tubigumira olw'ensonga tusangamu obuzibu oyinza okugendayo kati ng'eno ya Kenya Uganda bubatampa situula butuuzi kubanga nti owa Uganda alemereddwa okuleeta ngendako mu bannakenya mu ggwanda neefuna ku nnyaanya bannakenya kozi gwanda gwanda yeno ewali taxi wansi mu kisenye bannakenya bo gye babeera ate aba omulungi tuli mu katale ka Ssaabasajja Kabaka ke tuli mukoleramu akeekawempe baŋŋambye wekembe zooni mwendi okubanga ate nkolera olunaku olwaleero mu katale kano ndi n'abasuubuzi abasuubula ebintu ebyenjawulo mu ngeri ekyasinze okubeera eyakabi ate obulamu tubutambuze bulungi nnyo mu ngeri ekyasinze okubeera eyakabi beera nga ate okozesa enkola ya MTN Momo Pay ate obulamu buleme kusigala nga kyekimu kakofiira kano nako nakaleetedde ggwe njagala obeere muno nga egundi tekufuuwa nnyo oyagala ka t-shirt mpa akasaati kemba muwa mwana wattu abeere naye yeyagale kaakano eyo MTN BBS beebaze aba BBS ne MTN mbeeyanziza nnyo mbeeyanze kati omukulu anaakubuuza gye wakajja BBS yampadde ba MTN Momo mutumireko nno mwami yange mutumidde nnyo mwami Setumba Isaac nti mwagala nnyo yaloga gwe nadda naye mukasi nze ndi musayi gwe sitasobola kati yakolera mwami Setumba akola mu bizinensi ze ezenjawulo bizinensi kubaka kibwotuwa ffe abaagala okuyingira mu butale eno ddala ffe ab'emyaka emito
Abemi yake mito vaka wemba wakugumi nkiriza. Waluo customer jia. Nenga tasoboka, wabulo inamugumi nkiriza. Nebuli wole tobu sungu, tasobola kumalako. Mwoli miyake mito, kuwe miyake mito vofu na okusomo ze wakundi. Wabaya walanga, wabagala mkwa anote wabagala. Katigo ino kubanga, esha kule tochimanyi. Ranze bagamba nina. Nina. Ne bagamba mbute bambi mako ne bagamba nino lwensonga onyezo kwagala balala atene netika ko mugugo gwen badde ndala enkola MTN mope ojimanyi njimanyi era line njine ya MTN ekole etya kuambulera nyizo kunyiga ekole etya MTN MTN mope ekyo bulungi buli muwachitu akimanyi nnunji tusomese ekole etya Black, most black beautiful lady in Africa, the one and only. Going to Okusanga mpesa atiye. Leka kwenye chilabo cho. Mpesa atiye. Esati yeri wa mganda wangu. Lete sati. Ema naite. Enyumiriza mubuduga vubwe. Sifu nangakomu ntua. Takola mkatale. Nebu haba si customer. Kanjiwone ya umulo tutuli otubiri kukutu uliotia. Wamu badozi kola chimukatali. Zegula mmele. Zegula mmele. Ya chagulo ya chamisana? Chagulo. He? Chagulo. Haba ntrewagala kulia muoge eche gulo. Kulijo kulaba ku TV. Onka kasa? He. Katuwagala nkuwechi? Mpesati. Yino. Ate chilalo ya gala nkuwechi? Ambulera. Chicho singo kwa gala muprogramu yoda ku TV? Eyo. Hey. Eyo. Echi singo kunyumira? Eyo. Hey. Ebyo yogera abinyumira. Ee, byenjogera abalate babyogera. Kati nkuwadde ne nkofiira. Ne kati omukulu bwana kuba emigonga kubuza je wajje byamalo bino byonna. Tasobola. Ano omugambo oti. Tasobola. Tasobola. Sigana kusinga konyo wano, awe wale kuwera nga te odlao nawo sizo tulayira munywanyi wa fomulungi. Yenzo dipato katelega the microphone guru Robert. Yabadde kamera nako olwalero. Francis Nera ya tuzabulu nyo, Solomon Lover. Thank you so much, brother. Hope you're doing well. Webale nyo, kufale wachuse ntebe na ujiteka wali, ebi ntubita ambula. Kateke devulu nyo, anko solo, anjano kwe wazako wakambafe, vila dela kusenkuro mkungu, Patrick Semba Joe, webale nyo mkama forente kateke nunji, COO mkulu Danstan Ibusulwa. Thank you so much, ebi ntubita ambuli da dela kumuzuli, chala petrolu tu, uliota mkama wange. Hey, Uncle Alex Birigwa, na inkuza kumungeri yeye njalo. Peter, numwana wa mauri. Mwese, mumpi munange na inkuza kumungeri yeye njalo. Mkulu chigwe sibuzi zako. Mwai wabawo kumumulimo inoka kasanti baka mamu oba isamu. Kaduna biate bosi. Kaduna bisi boss. Nenga ne kaduna bimubuzi zako. Latisha, thank you so much. Muda, thank you so much. Nemkana Intone, thank you so much. Omne Mbega, a very good afternoon.